Tonda giri dangiri jenjina kusoma katabo kange. Mwebu zibu wosa imwe bitu waula ya gamba. An argument starts with a disagreement. The first person puts forward a point of view or an opinion. And the second person disagrees. Tamale mirundi yabadeta ina kusitukawa. Tamale mirundi junior. Yabadadu kachi. Yabadayo nukubeira webe sapatu nebimulia. Inaze nagambira usenga wange nabona. Nemuka senga nabona genda ampola. Gandeta kwa olugezi gezi. Senga nabona ya yagala kwa kukubi emigu. Nawe inasenga uo mkama. Mbusibye balance. Nemuka senga techinja kola. Togenda kujja wano ngosibye balance mukasafuka miraba kukube emiggo nomugamba senga nemuga nabona icho te kigenda kolagezo nkube ko omuggo nkwambale olitamale mirundi junior yetamale mirundi senior gwe tulaba bo mulaba bo twaje ga kifana nchi omugenzi era sayimo bo livambula mu bwense eno nga tolina ayo mwana yadda kufana nye tugenda kuyisibwa bubi ojja kuba wa kunsibye wabera wote byatu yamba. Soka tutuga ambaba na abechika. Olugezi-gezi balukomi. Faba mtu waba kuwa nubba kuwa. Okugenda yone batu manyira. Fuka mirula museja jiao. Jeje jiao. Fuka. Ikuwanga chikirizi wanti ya batu babu. Bajibu wanga mwafrika angaba chi. Angaba du. Nachitegeza anti. Agamba junior theater aga family. Aba muri imba muko. However maybe chijino kukirizi wako. Tifena tuetaga family. Nenga tuwangana ekitiibwa. Famire si kutujoga. Omanyi famire tuka nokusalira okwani gwona abasi. Obadde okimanyi nti amalogo ge gasinga gye tuzaalibwa. Amalogo. Eranze bwe mba ngende waffe soogera. Ngende waffe soogera. Abantu n'ogezaako okubagatta bakulu bo naye nga baagaana. Waliyo omuntu nga gwe takulinaako buzibu. Ngo buzu embiranye enyumba emu yaina embiranye ne nyumba ya kitaabo we bali nnyo kakati nge embiranye je bayina mwana wa mti abakusinga atya we bali nnyo kakati gwe nojja nogamba kangezeeko nge kungula kulanyewa nokubira chairman wo kucyalo nomugamba kuluwo okuna ngenda kuyita keyo nayita ayita munaga Simon nino kuluwo okuna jja kakati bali bakutumba ne batandika okubinoga singo no mutabani wa gundi akola kino kimanyi tina basi enyumba yabwe betu sinze we bali nnyo kati dogo nali ino kuba mufani che kitutise ebyalo ne Simon tukirize tugane abantu abatukoledde ebirungi abalina be batukoledde ebirungi oli ayinza okuba yetalaba mu kirungi oli naye zenga yankolera ekirungi kyovola zen kugamba okufana obutanyagwa siva kojja wange kamiliyoni esawa zaalera ennyonyi zenninya yazijja ko muzimu ennyonyi yali eganye nga kiswaza n'okuswaza kamiliyoni wange nanninye senyo. Kakati kwengo joga maze mvako. Ata kamilioni ayambi abantu. Yoba doji manye tika milioni wachisa. Nana Herbal Mouthwash ile dagale tufu yenera kasamu kujanja bendwa deza amanyo amanyo gakuluma bosaye chocha obeji nyogo gakasanyalala bosenyo bamolu sayisayi obugayiza ludda lumu senyesa nana naiwe gendereza abafere tebakuguza kapa mukutia musange mu pharmacy zonna nana yakakasibwa National Drug Authority. Yellow Wood Travel and Tours Limited. Fibuli no kwesiga okukolera kunsonga za ticket ne visa zenja wulo. Ezensi yonna gyoyagala atenga tukolagana ne nyonyi zonna. Oyagala hotel wotukira obukulambula ku Dubai. Jangu ku offices affe Kulumu Street, California Plaza, Level 3, Office Number 8. Tukubire obatufune ku WhatsApp. E Dubai tuli ku Jamal Building, 8A Street, Naif Deira, okumpi ne Mount Royal Hotel. Offices affe zatongozebwa International Air Transport Association, IATA. Website at www.yellowwoodtravel.com. Nsanyo sokula ba. Kwataganye kano ne wa ngambo olina ebitu yange wampa kwasembayo okwogera mirina
mbireze ari nyanga ajaga eh kano kamoto kakange kagundi kachi ka kugenda mu lodge guest house eh oberayo na kamoto kako akomunyago kati kano ka kutemesa uteka muri uwo yingira wonate wabakulaba yo bakajja ke nambe mashisa nakajja ke gundi biwandi ko byange byo twako yo bibwa bakazi n'abantu bonna abanda bizinnaku kakati bino bye biwandi computer nabiyo sikyale ka kiwandiko kyange kuvira ddala ku ndagano za bajjajjange ebibanja bya kitange byonna biyagula abamu avuwaza bonna abakulembeze bonna abalabya kitange nnaku mbalina wano otegedde kati ebibanja bya kitange byonna bye nasikira endagaano zange kadi zange zonna ez'emmotoka mpita nabyo nsanyusa okulaba buli musajja yenna yeetaagayo akamotoka sokisi zange enjeru abantu ku YouTube bakomplaini nze mbutubulamu obuyonjo ne ŋŋamba kankole ki kalimu nkejje za mukazi we landani ekisebo ate nno zikwatira eddala zandireeta pawundi omukazi we landani yaŋŋambye nti singa enkejje ezo siziraba ku YouTube ya Saimo tagenda kumpa maanyi ga mugongo esebo era zirina obubaka bwazo era yaŋŋambye genda ku Saimo official enkejje zange ozindage z'ogenda okundeetera kakati ezo nkejje nzitwala landani zirina obusoso bwazo n'ebigambo byakwe ebigenderako esebo so nziteeka ku nnyonyi ezigenda bawunyiri naye nakola ki muganda wange omukazi yabunsabye ali mu East London yaŋŋambye bw'otandeetera nkejjo ebyokusula nange tewali ogenda London esebo ennaku z'omwezi bbiri November wafunye gooni pizza byonna bikyali mu ssaala naye nze ka neeteeketeeke okufa n'obutanyagwa mpaka nga ninyenyonyera gwe tosanga ne mu November ne ku mulundi guno abeeranda ne beesunze nnyo kyova olabanga nayagadde obukejje mbugule mangu kaloke nabaddeko muki mu kyalo so ensanyusa okulaba ensawo jja gigumira kitange yali yagiziika mu nnyumba n'enjigwako era ettaka lingi nnyo kitange lye yaleka mu makindi muno ŋŋenda kutandika kuwoza kitange yagula ettaka baali baalibba awe munyonyo nga ku speaker zoti waliwo poloti bbiri oba eyashiba kalungi yeenaalugenderamu naye nga kitange yali atukoledde so ebiwandiiko nabiguddeko jjo ezino wipes ate zino tisu kakati kanoka tisu ate zo anti kati tobyawula bwe buzibu bwo kyova olabanga otuula ku kamera n'okola ki kati kano kaba buli lw'oyogera ennyo kano ke baatugamba nti tubeere nako singa omuntu aba akaadi okajjayo n'okakola kati tembyawula kakati omusajja omutuufu yenna oba omuntu w'obuvunaanyizibwa oteekeddwa okutambula ne tisu ate ne wipes kati buno bwe bugatto bwe nabba egundi Bahrain ekirabo kyo kyekyo ekirabo kyo kye nakubbira leero osazeewo nkireese enkola yange bwe nsuubiza ntuukiriza toseka olabika ng'atabutegedde bw'oba tobutegedde nsobola okubuzaayo n'embweyambalira bukuwadde mbwagala naye ndabanga taso kyekiraeriwa bokisa eyebikuubo nedda yakuleetera eno eyebimuli yesaimba okyayambalanda we yaza sikwe tokyeyambulira basire queen basire queen baagala kano akanaanuuka nekalyoka kakwa
otwala ne palo mulundi anti sire queen ngatonda mwe bakako ina okubanga wayamba de kana akalago obugazi boli kana akakunyiga akamima kati bwojja mu bwocha atakalina kuba kero no soka no ogenda ko mukinabiro ne we kuba selfie na akola ki nala ba package kichije omuletedde neka kati enanda we yo kuturuku ko muka neza fezi no sijalo eno turuku kamwanyi zabala Obato weze. So ebintu byonna nabirese ngabu wabintuma. Ngabu wakola. Okay, mbuza kubane mbabuza ako mbuza mbuza student. Tetwaso se kubuza. Mwebale mbuza ake ngalo mwebale kubira nga mukola. Kimukola kizamu. Bostock simbukuwe. Onabu maintaininga. Esok senjiru. Sagaro ganti nakuweseza mukono gumu. Edini ya feyo buye siramu. Egamba bugabi so mukono gwa ndiyo. Ugwa kono te ugwa ndio te kuenda kumanya so ebirabo byombirese ewaka ebirabo bibirunuza because echi so toyina cho maja mukuri nyenyonyi esala ze wasabirira kusasudde mbula mu ebino to maja chintu kira mu ngisayimo byakoledde akali kubibala hano ebibala ndoka cheche jengamba abantu bayigwa kusima cho fara sipa kamilioni wange Omugongo gonna gwonyiriddewo ebibala onoga ye mukwano gw'omulungi katonoka okaana ozira kali muki mu nkwawa emabega kawo mbadde mu ntalo era n'akatabo nenkagula how to win every argument the using and abuse of logic kati tekyali muntu asobola kumpangula mu lutalo akatabo nkakubira n'ewinta how to win every argument the use and the abuse of logic enkozesa ennungi n'embi eya logic eya logic omwandiisi bamuyita Madison Parry Madison Parry kati akatabo nakakoze eki chapter soka abusive analogy how to argue how to okukaya okaya notia toa mulabe wakumukisa Tomu wakunyonyola bwobo kayana nomuyaye tokirizanga kugamba linda ko bakubuze bagamba what is an argument an argument is an argument starts with disagreement the first person who puts a forward point of view ekigambo kati olaba nkyokoze what did that person ate nomusawano ate first tonda girirange rigenyera kusoma katabo kange bwe buzibu bosayimwe bitwaula yagamba an argument starts with a disagreement the first person puts forward a point of view or an opinion and the second person disagrees tamale mirundi yabadde talina kusitukawa tamale mirundi junior yabadde dukachi yabadde nokubera webe sapatu nebimulia tukolera bantu nkukubye mukiwala onasonyiwa so okusinzira kula yeno eyo mwami Madison Madison okusinzira ku Madison Madison agamba an argument starts with a disagreement yogera mu Luganda oruyoga nutandika na butakanya the first person who puts forward a point of view on an opinion omuntu asoko kuwendo woza ye omuntu asoko kuwendo woza ye kuchirowozo oyo yabadde senga batamale mirundi junior and the second person disagrees owo kubiri naji wakanya oyo tamale mirundi junior putting across a point or opinion that is not compatible with what the first person has said okuteka we kirowozo ekita kwatagana ne yasose kiyawadde okafuna bulungi akantu ako kitegeza tamale mirundi yabadde nokuchusa chusa ebintu byonna ajemu engoye asite bigera akuba omulanga kubanga ye musika planned mulekwa mfuna bulungi naye bwe bamukanze yaduse budusi na afuruba makaga kitawe kati mubuza olujja lo tamale mirundi walulekeddana olujja yalulese lukalu ne bamalirizanga bamugamba by incompatible we mean that they cannot both the head substitute Zuga. Look at me.
Oluzungu na Lusayimo. Chovula babantu abave no mu music industry mu parliament teboogera. Tebeza ceremony abantu gabanoza. Akakatu ne kanema ku floor of parliament. By incompatible we mean that they cannot both be held stimulusly. Kabadde kazise gundi komyawo akatabo. So ebi akatabo konaka yogedde kutama. Substituminously. Katabona kona kagula na eka mfuki da kabasa. Kalu watu wawanga mila watu sutoi changa u. Aumbande na isewu wiz. Neguoza nyisa katabu kano. Katabona kona kagulina. Bana abana lweba antabu kila. Bana bafudu soja. Kwegena nene gulira ya katabu. Nogeno osuma katabu weta ase. Gabana batas. Neka katika nombande su katekende chitenge zabari wa meze. It's entirely possible that what is correct and is saying correct, or that both saying correct. But if you say incompatibility, they cannot be correct. Oh, Simon, to the catabus, se swallow that one. I got a book about the casino. In Kedjo, you know, the Gomida. Wang up. Possacus say, and say, no, Zibu. Enke jeno zimpu njirida naso. Mukazi weranda nine yandi ete Davis. Simon yukua gala iPhone 16. Cheta tukozi. iPhone 16. Wano wetu tuusiza. Kakati bino biebidabo bibi ya kwa lache. Mutu waliri randa. Kati nkeji. Esebo. Nazi jeno laka yeyo kunyanja ya chijena barula. Nyanja ya saba. Nyanja ya saba saji. Iye laka iwalie rumbuku. Tukolera bantu kubaho mukazi yangambye boba kambuze mwatuse mutya kuchokwa gale nkejezeke ko kuno kumeza ni mukazi yazintumye kubaho mukazi mbadenga mukwana yangambye yagala ko muyimbi wakadongo kama omututu muvi tears in my eyes lyekanye mu Nigeria ni muvi Uliyimbo yayagala mimba kadoka wakadonka mna menyo mtima. Yayi muliyimba le yayimba yayimba akagamba akagamba tears in my eyes je kanye mu Nigeria ni move. Meya walukaka. Yali ex. Mtoto mboga tulina nawo kati. Kakati gwe kunga anti bobo jeno njagalo ndetere nkeji. Kakati oluti lweruno. Olulabi. Nedda tukolera bantu nangamba mbu omukwano gwaffe ayagala twefumite ng'enkejje bwe zeefumita ku luti ku olwo olunaku nga nakatuuka e London era nangamba buli kakejje akali kuno ye luutu gye nnyina okutwala ne Simon sigenda kufiira era nnya munaana kumi mukazi tagenda kutula omugongo kale katubale kumi kumi 1 2 3 4 ze luutu ana tagenda kunzita Kakati Simon ndi ku kizibu yanga kamali mu lutu engazi kati no lutu ebampamvu chikeje chinene kati chine chikeje chinene yangambye no first half mu masanyu ga bulangiti first half kuba kujera jiba miranga kakati ndi ku kizibu buno obukeje najja nabutambuliza ko emizizo gya Buganda ndi kumba omutima ne nkulyo wo omwoyo okategedde kano Namufumitanga mpaka bamu nanika. Kano bakaita namulambika. Namugazika. Namuwewula. Namwana amiriza. Namuchusa. Namugazika. Namukona. Namubabirira. Ngenda kumalako. Bazo yawe kane nani kwa dechi vukano ogena na chunda banga atasa. iPhone 16 ino. Na kunkolera yo shopi. Nago manye yagenda omukazi nago bo muri muntu yali mu nyumba. Abaani bagwereza nsinga bagamba naye. Omusajja yazeno na yatu gobeza mu nyumba tusuze mu kwa. Era Simon bwe mfire London. Mu byobo nyamba. Nyambo ngulire kesi. Osonde kesi kubanga ono mukazi agenda kunkutula omugongo. Kakali bo batonna geto natuka bo tulina kye wakoze. Mugaba sokaka kuweza kesi. Aso kazi lembe kubaka kati. Mpakezi singa amba mfudi. Simon muji angane muzike kalisi. So kubaka tigweda bobu. Kejevudobu nawe na abu marirawu. Nonya iPhone 16 na shopping.
oba kufuna obutuuzi nyinza okusigalayo golowooza obukejje buno singambo malawo ku mitima ku nambika gye yanambise kuba buli kakejje yakabalidde luutu n'entambula nga bwe ntambudde olowooza nyinza okudda empapula zimba mu ttaano ate bugenda kwonooneka mbukuuma butiribiri mbusuza mu Uganda Museum era bwe nva wano mbuzaayo Eric Kenzo gye yatwala BET mugambe omuyimbi we Uganda liri paza ekyamuta ali mukazi we London ye gwe oliko manya emyaka gye emyaka gye ayingidde 57 emyaka gye bayita egyekyoyoyo mukazi agenda kunzita naye munsabire ennyo so enkejje ze zireese mami enkejje nga bwe wazintuma era noŋŋamba obubaka bwombuyise ku Simon Official mbuleese mami obulabye iPhone 16 yange ebeerewo ebeerewo bino byonna byokola obikola lwa bino byonna byenkola mbikola ku lulwo era ne shopping ebeerewo yansuubiziza n'okuntwalako mu kisaawe kya Arsenal ate bwe yatuuse mu kisaawe kya Arsenal neŋŋamba emirimu gyonna kangikole nkole mpoomye nalunga yagoya amayuuni n'agamba njagala twefumite ng'enkejje bwe baagifumita ku luti era ogirabye yonna ku eri ekoze ki ensongodde so Simon wano wetutuuse n'ensi era omusajja yenna aneegayaalira tafunye ku bakazi bakulu bukuwunyedde awo n'ogirayo waipu so jja gguma kaliwa katiso nkuwe katiso naye ate osanyusizza ogenza okoppa ebintu by'okwewunda bukuyiikidde obukejje nedda leka ge ate kati ŋŋenda ziteeka ku nnyonyi banaazingobya ne Simon naku yatuluma nnyo ebwayise lwaki tetuyiya akatabo nkakomyewo mulyaki banaye mulyaki enkudi esasulire netulya byonna nabireese ne kulaani kubanga waliwo abantu abanda bizze ennaku nze Yasini era neddiini ebyogera essuula eno yakkira mu kiseera ky'e Madiina akaseera ke nayitamu akasimu ate naawe n'otakuba ssimu neweegatta ku baseddekezi you are very long person era omuntu akubalirako mumwesiga kitono you didn't even call me in that tragic period you are very very bad person essuula eno eyogera ku buyambi okuva eri katonda eri abasiraamu obwali buzze etegeeza nabbi nga bwe yalina essuula eno bagiyita nasulu naswilu naswilu muli okwogera ku buyambi waweereza obuyambi essuula eno eyogera ku buyambi okuva eri katonda eri abasiraamu obwali buzze etegeeza nabbi nga bwe yali atendezza katonda n'okumwegayirira kubanga makka yali amaze emaze okununulwa nga n'abantu bayingidde mu busiraamu mu bibinja n'ebibinja kino kyali kiranga kufaakwe era eyo y'ensonga eyavaako okutuuma essuula eno sulaatu tawiidi ey'okusiibula eno yessuula gye nnasaba ekiro nga neegayirira Allah ku byeyayitamu Allah byeyayitamu bye nnasoma bwe namaze ennaku zino z'obadde onnoonya nga tondaba ne nzikirira ewaffe ebuddu buli muntu yenna andabizza ennaku ambonyaabonyeza mu nsi muno mu kitabo mu nsawo eno mulina era nkukakasa tebagenda kubeera mirembe ng'abaabonyaabonya kitange bwe balimu kitange yafa wa dippi yali mugagga kitange n'afa nga mwavu era abantu bonna abaamwavuwaza muno mu kitabo mbwakola ki mwebali n'ettaka lye lye babba ekkololaawo nga ku kisaawa era essaawa yonna nva mu kuyimba
bakitaffe baavuganga amagaali nava era kaina ajja e Kampala naagula ettaka n'addayo kati ebiwandiiko nabiguddeko mbirina byonna era muno mwebiri so olw'obudde sijja kwagala bikulaga naye nga poloti zomu eziri ezikolaki ensawo yo nnene ebiwandiiko byonna mwebiri yona nkubira ngamba ki manyi nabo basumbuwa kansooke mmuggyeko okitegeera wamma so embeera Simon bwetyo bwekolaki byonna mwebiri so abantu bonna nabaloopye abakazi abandiiridde ssente abantu abanjogeredde obubi abantu abaagadde okunsuula nzireyo mboneebone musajja wange bonna mwebali mu kitabu nabaloopye mu nsawo eno ntambula na buli ndagaano yange kukyatuuka ku Suuna Ben endagaano zange ez'ebibanja ez'obupoloti kaadi zange ez'emmotoka webisula wensula saawukana nabyo ebimala mbirabye n'obubbi mbulabye mu nsi sikyata kiwandiiko kyange gwe ebibyo biriwa bwe wayima n'okyamuka n'obitwala ku buko manyi mukyamuka oyinza okuba waddira endagaano zez'ebibanja n'otwala ku buko nenziwaayo ng'omusingo bampe muwala waabwe olungunfaki wali oyimiye kutuuka ku ki ebiwandiiko bwonaamala ng'otwasamira mbwe ettaka balitwala tambula n'ebiwandiiko byo tebasobola ne bwemba negatta n'omukazi nga nkoze bwente mpozi otemeka omukono tambula ne dokumenti zake mbalamusizzaako nnyo bannyabo ne bassebo nga nsinzidde wano ku Rosemary Beddings ate nga Rosemary Beddings esangibwa wano e Kasubi ku bitaala Rosemary Beddings nga ffenno twakuguka mu kisenge era ng'omukyala yenna ali eyo okukubiriza leka kuyingira kisenge nga nawe kennyini bwe weetunulako teweesanyusa wabula ng'ate ffe tulina obunaiti obulungi nga bannaye ne munno bwakutunulako naye bannange awulira ng'azzeemu amaanyi abaami nammwe tulina obwammwe leka kusula ng'omusota ng'ate wano eno tulina nights ennungi eri ez'abaami n'ebintu bingi nnyonyonyonyo bye tulina wano ku Rosemary Beddings ky'oba okola ennamba eri ku screen kw'oba okuba oba tusindikira ekifaananyi ku WhatsApp kyonna ky'oba weetaaze ate nga tuderivering Uganda wide wonna w'oba tugenda kuba nga tukutuusaako eby'omulembe eby'omutindo okuva mu Rosemary Beddings naye we sibadde biki ebitambula essaawa zino musajja wo mirungi naye mbadde ndaba kasuku naŋŋamba nti mwabadde omitre mulina enteekateeka eya Boys Dormitory okukwata junior mutwale out era nga kasuku wetwogerera ali mu kunoonya kiwala ekiwala ekisava ekirina ebbeere mutima gwa mbogo atist kikkakkanye ku junior embeera gy'ayitamu ki si nyangu bamugobye mu kikakozi tebasaba mugo bamukika bamugobye mu famire omanyi ensooga za junior ezo naziraba ate zesogera ku muntu atali mukwano gwange omuntu bw'ataba mukwano gwakutabukira sinyangu naye ekika kituyamba ddi atya omanyi nze ongaaza omusajja omuganda ebintu bibiri byempa ekitiibwa saabasajja Kabaka n'emmengo awo sikwatawo kubanga kyekirambika ne bwe ŋŋenda mu nsi ng'erasya mbagamba nva mu Buganda okuva mu Bwakabaka bwa Buganda ate teri kintu kiweesa kitiibwa mu nsi muno oyinza n'okwogera Uganda abantu ne batawulira naye abantu nva mu Bwakabaka bwaki kakulu nnyo bwetutyo ffe bwetwerambika era bwetutambula kakati nze nanoonya omugaso gw'ekika nze n'omu atakkiririza bintu ebyo okundeetako akajanja omanyi kankubuulira ebyo ebika birina engeri gye bizimba embeera ku muntu ng'otidde nnyo kuba oli muganda nnyo nakugamba oli muganda nakabala omanyi toyagala bagambeko balambika ensonga ab'ebika era nze nkola ebintu bibiri kulima ku malaalo ga kitange n'ekubukojja ab'ebika baabano ajja n'akugamba oluddewo okujja mu kyalo babeera ku ssimu
tulina yokusamira nge nakuzo mweza abiri munya teberezo omuntu ali Amsterdam omugambe mulina yokusamira ku lusoze nsimbo nge nakuzo mweza abiri munya kakati zengana gambe bisibye mikisa jo to obuze twemujja ku mbuga tulina yokusamira tulina yokumanyagana je wali otuse mukumanyagana kwechika ngumi biwala bikutamale mirundi juri tebatabagana ngako abechikola banga mukama bwa kuyambye nogula kamotoka bwaba yafunde bwotuka leti nti mama yeyeraga atuka leti ate munango omukuru alinga gamba ati tutwamo bikidde jjo oku yakakutegera okuzika nti omuntu yafudde era bazibu nnyo agenda najja naga kakati yanti atusereti yafuna sente lwaki takedde wano olumu notuuka leti sansukulaba webere kujja tuziikirako badda ne kubaana bo mama yabaana bo nga tubayigiriza gye bazaalibwa boogera nzungu bana abaana bana ababatya era nze nagambira wo senga wange nabbona nemuga senga nabbona genda mpola nga ndeetako olugezigezi senga nabbona yayagalako okunkuba emiggo nawe ina sengawo omukama mbusibye balance nemuga senga tekijja kukola togenda kujja wano ng'osibye balansi mukasafukamira bakukuba emiggo n'omugamba senga nemuga nabbona ekyo tekigenda kukola gezo nkubeko omuggo nkwambale olugezigezi omusajja omukulu odde kuuza okube simoni ati ekika kirina osoriteyo eyokumanyira singa nabbona yali akubye yeso ne mugamba onkuba otya n'agamba ebyo ebyaliri pazo byeri bw'obeera wano hambo yoserefu like mukasa ya siini genda okime amazzi ne mugamba ani nze liri pazo omuyimbi w'enkudi kati oyagala kuntwala ku luzzi nkime amazzi ngende ekima amazzi ku kyalo nedda tekijja kukola kubanga bo baagala tugende tutandike tuzina amazina waliyo okumanyagana musuleeyo teebereza nga bw'oyambadde engatto yeyebbeeyi anti musulayo muli ku lusozi ng'abatalina byakukola ate ogenda obatunuulira bennyininyini abakugamba oluddewo okunaaba ku kyogo ng'encyaca z'abayitamu talina yadde akaboda boda yakusabira emikisa ofune obugagga nga naye gwa obugagga tobweta nagoba lubaale nze ndi muzzukulu wa kakeete ebbaale mu buddu era mpitayo mu mpuku ozimanyi gye ziri egamba ntuuse bakama bange mukasa w'ennyanja nze ndi mukasa mwanyi nenteekaku saabasajja kabaka wange awangaale mmengo we wava okutukulambikibwa piriyodi era ekikanze ewange nakigaana kidda ne ku baana bo ne kiba complainingako nga eboogera oluzungu bwe batayize luganda abaana tobaleeta ye abaana bo nga boogera nnyo oluzungu ogenda kujja nga ennaku z'omwezi abiri mu nnya tugenda kusula mu kumanyagana omusajja omukulu simoni olekewo bbs ogenda osula engo okuba engoma nedda tekijja kukola ndi musajja muganda kabaka wange ye muwenda mutebikimala obuliwa oli atuulibwako lubaala agamba bajjajja bandaze bajjajja bandaze gundi emikisa gyesibye nnyo agamba emikisa gyesibye ng'olina obukadde 23 kwakawo ye nnyini ate bwe mumala okusamira yagawo waye kakati onkoze otya sirina zinzizaayo ewa mukoddomiwo nze simoni sigenda kwetaba bintu bya kisiru so kakati omwana ono ono omwana ffe gwe tubadde tulaba era kitaawe afudde gwakolaki gwatulaga era simoni kyampaliriza okuddayo mbaana bange mbakube mu ttooki bw'obeera nga mu baana olinamu omwana atakufaanana ekintu ekyo tandika okukinoonyerezaako era nze nagambye maama falidi ne mugamba maama falidi falidi nga tanfaanana nazzeeyo kubanga ono taamale mirundi juniya tulabira ddala taamale siniya kuba taamale mirundi weekaliisiza oyo munnakaliisiza omunnange ne mugamba maama falidi falidi ono simoni bw'oba oli mubbi omwana we alina okuba omubbi era w'osula alina okubeera ng'atandika mu buto obwabbabba ebisiimuula engatto z'abantu ku mulyango bwe bazino neewuwo kubanga oli mubbi
bwobeera malaaya omwana wo ng'akula omuwala oire otandika okumulaba ng'agaziyagaziya amagulu yeebajjula bajjula yeegayuula n'omanya omwana waaga mazeeyo omwana antutte kali myaka ena keebajjula bajjula n'omanya nti ono nno kati ono ono ye musika ne bwenva mu nsi kaakati nze Falidi bw'atanfaanana ekyo kigenda kumunkyaya ndi musajja muyonjo nnyo ndi musajja wa mboozi Falidi musirise nabuuzizza maama we kijja kitya omwana gw'enzaala tayogera oli taamala emirundi juniya ye taamala emirundi siniya gwe tulaba era sayima bw'oliva mbulamu bw'ensi eno nga tolinaayo omwana yadde akufaananye tugenda kuyisibwa bubi ojja kuba ku nsi bye wabeerawo tebyatuyamba so kati tugamba bano ab'ekika olugezigezi balukomye fe abamu twabakoowa n'obbakoowa okugendayo ne batumanyiira fukamirola musajja jjaawo fukamanyi waliwo be bayita simanyi oyo musanjiwo bonna ne baagala yagala ebitiibwa bw'ojja leeti mu kuziika era atuuse leeti kakati oyo ye yeepanka kyokka twamubikidde eggulo waaliyo okuzina engoma ku lunaku bweru ti tewajja ye gundi ono wamumanya n'obeera mu oyo weebale kwegamba bati mbeera yakugezaako kukijjanya muntu okukijjanya ne puzzle era ensi bw'etuuka n'emufunza tugenda kutwala pakalaakayi eri abo bwe tubadde tuyisaamu amaaso era bwe bagenda okuddamu ffe kampala tujja kuera puzzle bw'ofuna obuzibu buli omu abuuza puzzle bamuzaalawa ntiweeraakayi omupangisiza etaxi nga tukussa mu taxi nga tukutwala abeera akayi nga batandika okusigaza kati ekibuuzo baaba famire tunaabagondera tumaze kufuna bizibu kati wali olabyeyo famire ezikkaanya mpaayo famire emu nga baali batuddeko ne bakkaanya nebagamba eyo famire yatereera famire zitereera njagala weetegereza akantu kano n'abantu abatulaba ng'abantu balina ssente nga kitammwe yabazaala ogenda okusanga kitaawo baganda bo abamu bali London abalala bali mu America kyova olaba ezo famire omuntu ne bw'aba afudde ow'amaanyi bagamba aa tulinda abaana be bajje era abaana bwe be bajja ne bafuuwa oluzungu nkulaga ebika ne bakommonta oluzungu we know our daddy is sleeping there but I think he's okay. Akutte omuzindaalo a marshalling from German we lost our dad wana sang people come to consult for us banyiga katono weebale nnyo era oluzungu ojja dduwulira ekintu kyabagagga you know I'm Madrid from German thank you for coming for being with us for losing of our dad so our dad was a great man our dad show us the right of this world but we thank you so much I know our dad is he can't sleep but I think it's very happy thank you for coming and being with us in this struggling situation naye abaavu gwe lutaaya lutaaya nja kutema omutwe lutaaya lutaaya oyo lutaaya lwaki tiyambuziza lutaaya ekiro yampiseko n'ambuka oyo lutaaya yaleeta eddogo oyo yaleeta eddogo yayagala ne mukazi wange lwaki oyo omwana tatufaanana oyo omwana siwaaki tafaamubye kozi nkuba nkejje ebanayo nsonyiwa taata yereero n'akola nsonyiwa taata famire enjavu kibi famire z'abaavu bwe mubeera muziika omuzimu ne guli nnyo omwana wo neekola obusolosolo omwana tiyabuuka bamwita kamiyati ewaffe mu nnyumba twebase tulese bakazi baffe basiri kwini bazatime nali sinnawasa ndeese akawala ka chantel keesibye leesu ate batugaana jjukira ffe obwana bwe tutwala chantel wange agenza asaza akaki akawero waliyo okufa senga kamiyati nabona yaveni namukuba essuuka gwe yambala essuuka okunamye mu lujja omwana kataazirike nkulaga famire zaffe emasaka obwavu obufuzi lwemufiiriddwa ekiro eŋŋumi essula enyooka
ekika kyandibadde kika kigagga. Ale seba senga buli senga alina lwole oyo senga atereka ennyama n'amala akizibwa nti banne mwamugabyeko ennyama. Nga bulijjo yatereka ennyama ekika kyandibadde kigagga. Ebyo tojja kubira. N'osanga senga nga ye yeekwata nku. Ekika ekyavu beekuba engumi basula bayomba era nze bwe mba ŋŋende waffe nfuna owa poliisi. Babeera mu kwekuba. Gundi gwe sitabagana n'oyo. Oyo nze soogera naye. Oyo yatema emmere y'okukijja nga ntu. Oyo talaga. Oyo yagula amayembe. Oyo yandogera ku malaalo. Kaakati ndoza nkulambululidde bulungi ekika. Tusaba abantu bonna abalina ebika ne famire bakole nnyo. Tolira bakaayana. Omuntu bajja kumuziika bulungi. Gamba, you know, I'm busy. I have 4 days in Uganda. I have to go back abroad and do my work. Tebalina budde. So we should consult lawyers for our dad's property so that our dad's property be safe. Ne bateeka kaabirabirira. Tebalina time. Naye ffe ewaffe we twafiirwa. Abaana enkeera baatunda. Kumakya. Ng'omugenzi yafudde jjo. Enkeera ne batunda. Yes. Waliwo kiganda kyange kyatundirako obukadde busatu. Nali okusenga. Ani bamugamba tulinze na kitaawo kalira mutaka. Nze ngenda mbadde bubi ngeze gula boda boda. Ekyana ekyo. Bulo teyalina na tata. Bulo yatundirawo ekyowaggulu. Teyalina muzeeyi kutuka nsingo. Enkeera. Buli omu n'agamba nze njagala ekyange. Echange mu kipime yadi neva yo jimanye eno yadi epime bigere 12 agama gwo komawo futi 3 no butundu buna awa mukasa ya si oro lwafuna oro lwafuna okuyita ku kibanja kye kijja no kukirira wali awa nampima. Nampima naganza akange katunda mwami wange kakagule hato mukono agula jia wasa. Oh, wabu. Simon, ekintu bwavu tukijjukize nga abantu kibi. Abantu mukole kubanga bw'ofuna sente olabita ebirekera okubeera ebizibu ebuwo. Aha. Kakati nkunnyonnyodde bulungi obulambukulufu bw'ebika. Ebika bibeere nga bituwaayo ku sente. Kubanga ebika mu kukula kw'obulamu n'okubonaabona kw'obulamu tebibaawo. Nze nakola Nkudi Beach Festival era ŋŋenda kukola amasanyu ga bulangiti oluyimba olupya. Amasanyu ga bulangiti jangu ne bulangiti ebusaabala ku kazi mu kibira. Sirabangayo wa kika kyange yali ankubidde n'aŋŋamba tusiima bulungi webale kusanyusa bantu. Webale tukikirira bulungi yasiini ndoozi era kati bwe banandaba ku YouTube bagenda kumpita ndi muzzukulu wa Kakeete Bbaale mu Buddu. Nti atukuwaddeyo certificate era balinda katikkiro omanyi katikkiro naye wa mutima. Balinda ŋŋende ntwala oluwalo lwange Mmengo banneefase nga mpaddeyo oluwalo lwange wa Ssaabasajja. Bayeewo w'omutima atukiikiridde buki bulungi n'eroola esinga ebika nammwe muzannyeko loolo muleke kulindanga nabo baleke kulindanga Mmengo kubanga ekika kiba n'obuvo n'obuddu ne baga ow'ekika ky'egundi tebalina woofiisi ffe we tuliva lwakuba nti kati kino ndoza nti ekintu ekikulu kati kino tekyabadde ekika kati ng'oli wa mutima omuyanja omuyanja kati oda lwakuba nti ziba sijina bulungi naye ekika oda y'ekika kitandikira mu nnyumba kati gw'olina nnyumba nze nnyina nnyumba be baana byonna gy'ozadde abaana bakazi bona esigala nnyumba ya Mukasa Yasin nnyumba ya Mukasa Yasin kakati ennyumba eva mu luggya kansubira sira sijja bulungi oluggya kakati gandibadde ng'amaka amanene agajjajja ekalisizo jongoza mukalate wava abangi olizosanga nga jajjawo akyali mu nnyumba ng'okyali mu nyumba ya jajjawo n'ennyumba zigenda ziwera ennyumba nezo ezikola oluggya kaakati bw'ova mu luggya ndowoozaawo ayinza owaddawo oba mutuba abo bano wadde olunyiriri then olunyiriri lutwala ku mutaka omukulu owakasolya kati prosesi y'okugoba omuntu mu kika mpanvu era jajja mwami Ssali bw'aba ayagala okugoba junior alina emitendera mingi gy'alina okugoba okutegeeza abakulu abo bonna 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 oba ontegeera naye kati bano kye baakoze baamugobye mu luggya ate era ekyo bajja kidiikira yininga Mmengo tenafuuka Mmengo bajja kidiikira yininga tenafuuka Mmengo Mmengo kati ate yeeri waggulu
Ata yote vama laga zangira yoyo wajita yoku topu. Kakati chitegeza anti, manababa amugobie, muruja. Kumami onorua kulida mwami sari. Kakati tamale mirundi yeta sobola kugira, kupaka tumutuwala mu boys dormitory. Hafune yo kuchiana, tumunaze kenaku. Tumu sababu atandikira. Ata kule nyo sente. Kati aina kutupuru vinge vintu bibiri aina sente. Bobera ni sente ate chika. Owa chetaga. Chika nja kuchetaga. Mbadu ne kwe kumacha. Na ansumere. Na ansumere abazumu. Kukuga babame. Mbani kaje siwa. Kaje yeja kusiwa. Na ansumere. Abamerika. Abadayo. Ekuunye ridde. Bakole DNA. Ekuunye ridde. Basobole okumanyobu vobu awe. Na andaka TBJXC. Bachizula kati mumerika. Yama ya chizula anti aino obuvo. Naije Ghana na andaga abantu abupi gold baga na andaga ndozo obuvo ebuli silalioni na andaga abamerika abantu gababachi abenja uro abadenga bagenda akola dieni ekubaka chikirizibwa anti abantu gabo bajibwa nga mu Africa nga bachi nga abantu nachitegeza anti agamba junior theater aga family abamulimba muko however maybe echi yino kukirizibwa ako fena theater aga family Nenga tuwangana ekitiibwa. Family si kutujoga. Omanyi family etuka nokusalira okwani gwona awa. Rafande chipu cha family tizisanga. Oberawo lili pazo nobere Kampala noyili babiyo na nachigambi. Ngobona abona nezi. Era obwedda yensonga lwaki. Omaze nontegeera. Nobona abona nobulamu gatwe balina we balabikira. Chokati ane mu masanyu. Era basigati balabika. We bali nyo. Banga. Pazo tuli bano banji. Tuine embozi wanusaji tuti anyinya buli kase. Tugenda okuziikira ku bantu. Aha. Ne tusanga lili pazo. Nge wamme ne toyi yasanja. Naye ngolowooza lwaki eba yasanja. Baba bakulemesaayo. Kiteeza lili pazo temufa ku byalo byammwe. Kankubuulire. Okwatemu. N'osanga ennyumba ya famire. Nge nyumba ne yafe netegwanga. N'osanga ennyumba ng'eganya okugwa ennyumba yaki. Yekijja naye gw'olina ssente. Oli kampa oli mukola charity. Ogula amamotoka. Weebale. Obadde okimanyi nti teri muntu atayagala kulaba waabwe nga walungi. Obadde okimanyi nti amalogo ge gasinga gye tuzaalibwa. Amalogo. Era nze bwe mba ngende waffe soogera. Bwemba ngende waffe soogera. Abantu n'ogezaako okubagatta bakulu bo naye nga baagaana. Waliyo omuntu nga gwe takulinaako obuzibu naye ng'obuzibu embiranye. Ennyumba emu yalina embiranye n'ennyumba ya kitaawe. Weebale nnyo. Kakati ng'ebba embiranye gye balina omwana wa mutyaba akusinga atya. Weebale nnyo. Kakati gwe n'ojja n'ogamba kangezeeko ngenkulaakulanyewa. N'okubira kyamaani wo ku kyalo n'omugamba ku lwokuna ngenda kuyitako eyo. N'ayitaayita munagaha. Simon nno ku lwokuna ajja. Kakati bali bakutunda. Ne batandika okubinoga. Singa ono mutabani wa gundi akola kino kimanyi nti nabaasi ennyumba yaabwe beetusinze. Weebale nnyo. Kati kye kitutiisa ebyalo era ndabula abantu wano bw'oba ogenda mu byalo toyogera n'ettaka baliyoola. Tetuli Baganda kati katuyamba abantu n'ekubijja bateekako amalogo. Bw'ogenda okulima alimako omanyi olima kitaawo kumba oliyodde. N'ebigere babiyoola era ky'ova olaze bwe mba ngenda mu kyalo ngenda ne bawunsa w'enninnya w'asiimuula ettaka w'enninnya w'azza ekigere. Tuseka Simon Febya. Zee umanye dogo eriri mukyalo zee. Tibakuloga. Abantu bonna abava e Masaka lwaki olowooza bafuna obubenje. Genda ne banywa bia ne beerabira. Ogamba bawunsa wemba wo. Yaguze mmotoka munda eba mbu agenda ku celebratinga. Aguze ennyama aguze omukyere ku kyalo abulidde. Olumala omusibule mmotoka nga bagikola akawewennyulo. Bagiyisaako akantu. Genda otulabiranga ddala. Ogenda ng'odda gy'ogenda totuuka. Oba ovuga Subaru y'ovajjanjulira batuuze nga bwe wafunye ssente balidde banywedde ate mu lwera osala. Bagamba ono ate gwe musiibudde tumukomyawo. Tumukomyawo. Gyate kikyafudde. Kyenva nze bwe mba ngenda mu kyalo soogera. Ngwa bugwi. Ngwa bugwi. Okategedde akantu ako. Ne kasita bakwetegekera ng'owulira eddogo. Oluvayo wiiki bbiri ng'ebigere bizimba. Mwana wo ng'empewo emukuba. Kakati ffe kye kitutiisa ebyalo. Era twandiyagadde waffe tuzimbe eyo tukulaakulanyeeyo. Naye bakulemesa. Bakugamba ennyumba eno taata yafa agikoze bw'ati ne bw'ati togikwatangako. Gw'ozanyisa abantu abalina endowooza ng'oli tafunye ku ssente. Nze muganda wange yaŋŋamba ajja wano n'akamotoka yeeraga. Ne ŋŋamba ono nno agenda kuloga. Olaba passa emuluma.
Kari akaburu. Kari atenda kuzenu. Nutakenda kunzi tono. Sada yo. Nakati. Nana Habu Mouthwash. Ile dagale tufu. Yenera kasa mkuja njabendwa dezama nyo. Amanyo gakuruma, bosaye chocha, obeji nyogo gaga sanyalala, bosanyo vamoru saisai, obo gaiza rudarumu. Senyesa nana, na iwe gende rezaba fere, teba kuguza kapa mkutia, musange mfama sazo na. Nana, yakakasiwa National Drug Authority. Almutawa Enterprises Limited banoweba kafulumuru yo estate development uyigala kutunda obakugula taka Almutawa Enterprises Limited beba kafulu baina polote teke teke obulunji atenge beye sobu kena dala ensonga zonezi taka nodi kulakulanya zonaba zikola ko bagula nogutunda mayumba ateba soroza ni nyumba zaba pangisa kuruala andirodi kwa gata nukula bidhe nyumba zo Almutawa Enterprises Limited berufu Almutawa Enterprises Limited esangiwe nansana kuhoima road muna Nansana Municipality. Oizo bafuna kusimu 0705 nya emusambu mwenda mwenda satu oba 0705 satu satu emu mwenda nya mukage emu ne kusimu ya WhatsApp plus mwenda musambu satu satu mukaga bidi satu munana munana tano mwenda tewera bida Almutawa Enterprises Limited. So ensonga bwetu bwetu jukoze echi bwetu jimenye menye nduzi itegere kusebuchi Abinganda. Abinganda bazi. Nena fere tuli bangu. Buko jia wangeno na musanze. Kamili yoni. Munyivu. Chisi. Munyikavu. Chisi chisi chuma kamili yoni. Bantu ganseno kutasina. Rike na hili wade wa mkuba kumufira ko. Ahena hena hena hau wabademu. Iraya kungambi. Kamili yoni. Wakuba. Ina wakuba. Walete, anti wegata kuba. Wegata. Gwabate wakuba. Gwabate wakuba, wegata. Kukuno mwini sayo kende kamiyo. Mwini ya saha. Ndaga nzadi za sikiri zanti baluwa. Eyo msaha saha muko ya kuba. Waza sikiri zanti baluwa. Wegata. Sari, sari. Mwamuru wanyo saha. Saji kola. Wanga nza sikiri zanti. Saha suru kuba kamiyo. Kubanga kujia wange ya gamba. Nti Simoni. Lwachi yega takubanwanyisa era natuma nangamba gobera ne Simon manyaba tuna kuzino bafune ntondo akagamba munene wo muchivuka nedda agamba gwe yangaka walata nangamba kawalata mugambe aleme kwegata ku bantu abankuba era nagamba anti mu mikwano jabwe mwogere nafa ababe tujja kujja tuwogere ebirungi bi yankubire simu Ankubira simu zali samu na nugu imisana nanga liri paso musirisa. Bekole devi runji. Ngenseri mkunku vimbalao. Nimuga kujia wangeto teke duwa kuogira sirika. Femikwano joka tukuogire. Tumanye virunji biyo tukole de. Empisa iria yoku sima. Baliche bavaba kugambu tusobula kuagala nyo stani nga nechi biyo kolachi. Uchagala. Ne Simoni tukiriza tugani. Aba ntu waba tukole devi runji. Aba inaiva tukole devi runji. Oli ayinza okuba ye talaba mu kirungi oli. Naye nze nga yankolera ye kirungi. Kyovula nze nkugamba okufana obutanywa gwa siva kojja wange kamiliyoni. Essaawa za leero ennyonyi ze nninnya ye yanzijjako omuzimu. Ennyonyi yali eganye nga kiswaza n'okuswaza. Kamiliyoni wange nanninnyesa ennyonyi. Kakati gwe ng'ogyogamba nze muvaako. Ate kamiliyoni ayambye abantu. Y'obadde okimanyi nti kamiliyoni wakisa. Kamiliyoni ya inechi sa chota la banga. Kamiliyoni yomu kubayimbi hapa singechi sa. Upato chimanyi. Wabula kaya gala kumuji yoga. Atena kuzinotachi ya akuba. Atere kabuterisi. Erabu liyaba mwogedeko. Agenda kubatere kambozo kutere kukumanyi. Akukua hata. Musipio. Mwogenda kuhuli laba. Na haba mwemboko ya vuzida. Akukwata mu sipiyo. Sipiyo chechi. Sipiyo kwe kukwata mkasijisenga abantu tebategedde. Na kunyweza na mbeira hapo. Nta kunenda na kutuwala neba kutereka. Hei. Neba kutereka na kungani. Kwa jina na munga. Kato gudua kwa msango. Hatenga na ama simu wa makumira tema. Ovayo zemu wa magezi. Eren na kuzimu. Abantu vanji bagenda batereka. Na abamu baba tandisi. Mm. Na kuzinotachi akuba atereka putedisi. Ila ngambi mwona ngeda batereka.
ngapo batereka topic ka send atende bamutegeka ya mutereka nanga bakusi mutoka ya chukira wano wetuli tugenda kuti wayo kumula batu yesituwa topic ngata mubuza champion banange champion ngani akore echo topic ka sente ayukamilioni champion yesana kubyedda champion yo chikuwa chikuba nyo champion kwanza gweno topic ka sente ngomukonere de nyo nagendo kula bachuka ngagawa paze ibi bintu byemwe byeki yaye mubikolere nge nze pazo mukwano ko mukambita danga mukukonerera lwaki aba konera nze ni musajja muku Moses na kwata ku chivindu chibeka bega nankube mpi. That is a disrespectful, my brother. Nabaka sete nuto wandi wudde wan. Nsajja alabika anyize. Alabika anyize tuvuge mmotoka. Ngenda okugisimbula mu parking nga jebe yagikise. Na tukyavaawo. Kati jebe yamanyirawo nti omuzeyi kanyize kasukengene nkike mmotoka. Pasonge ina weita. Kakati Tukunywedde. Nga tutuza mu motoke ya Range Rover. Tumuwanye. Sauti ya Simba. East Africa number one. Tumanyi munange tuwana. Waterede bili byawe. Bili byawe. Nga tatuvuga mpaka ku military makindi. Nga tumugamba. Nabe chicheche bade. Tiru wanu tuze kola chi. Aga. We afande. Kwata bano bantere kereze na fukamirira ho. Nemugamba kojia. Kojia kwega ili dili. Don't worry. Ah, but oh no, Monte de Crewan, a Jacoba, much jazz, but none. Don't worry. Gasukuba capera Gagamba Mago take it. Kikaimba Ketuako, I call Frida. Genda what digi bawa queen, but bawa babota quarter simon alien surayo. Hichamukurako, Yakumuku Bakumogong. Hira to pick your surayo by much. Halifamo Rogi. Chovola anga faba wangala ne kamiliyoni era bagamba abantu fetumumanyi bwe muva ewake wesawe bwe zuwera sawa 5 tandi ko kubalembera sawa mukaga 5 musanvu mubere wala teba muogerera mukutu to mukuba kama aho rubaluyi nate yayi nokukuba kama Hey, ya singo kugeya. Anti ye buli luyimba alukuba mu ebituli. Nga olaba oluyimba lw'enkudyolo. Oluyimba lw'enkudyolo lwali lulungi naye waliwo ekintu ekyabulamu tuutuliru nakwata muganda kyakibulamu ekyo ekintu. Wati oyina kukweba. Alimu kukozesa. Oyina kwebaza kweyanza lubuga kujja kituufu gezo wakanye. Hey. Luba luyi. Tasobya. Era tagambu wako. Nambimu. Ateteri ata mutia. Banomo nabu olaba bekangaza. Bekangaza lwakuba bekangaga. Bekangalizeyo. Kamiliyo ni katonda ya muwa mafuta. Waliyomu sembele deko. Nari wanonga alibari. Wawuliro odia. Njagalo yogera mazima. Yogera mazima Simon. Wasembele ya kamiliyo. Simon te wamutia. Namutia. Aliku mbozi yompade nyongi domo. Wamutia. Wachimaji ndo zwali ala da kamera nebo bana kamera yo wali agande ko kuba kamera yoni akafananye ngoga musaje bwana atabuki ogenda bwo teka sibwoti ngokola ngoga musaje simu yange taji kwata naji asa soka akati bano njagala bamuyige bamuleke era agambe birungi byaba koleddero akite mu musima Simon wali wole radio mu Uganda zibanga te kubyeru imbalo akamiriyo mumulangira obutono mwaka ngadiru ya gejja kuvadda sirimu sirenda kuvadiru yafanana chaga kuvadiru yafanana chaga otegera bakute kutaka fananyike ngava munyonyi awono twali juba zeya kwata ne ka video yako bakasasanya
Ne agenda kuba abantu agenda batereka kubata kya kuba atereka. Ugenda kuulira abantu ba kuterekeka. Abantu bawo bujuzi ndize ne bandereka wiki. Tebogera ovayo chayogera. Ovayo chayogera. Wetu nolola. Era nawe gwe bagenda kutereka. Jakulaba. Ujja kuvaya matako gakubugumi. Obolooza akagambo ke yayogeraga nkiwawo oli kati ya matako gakubugumi. Agambo mugenzi. Nkiwawo oli. Matako gakutta omuliro. Agambo mugenzi. Kale kye mmanyi woli. Gabumbujja. Wanasi. Kati. Ne Uganda music is out of a million years later. Uluo za kamirio ni buhaliva wote tuliko mbe ndagara. Nkulabo ringa keneka. Ntie nyonyi yange njukumi denyo mbaga. Kuwanga unjogera tuontegera. Naza kusiga kamirio ni kale mwlesi. Kamirio ni chisizana ina kamirio mwlesi. Inacho ya gara ukugero li msajja mkulu otido kusabike MP. Bache kuku. Dangayo. One? The notar of city is anti-radio. Until the radio. Batons of Mubaka opposition. Anybody want him of beer? Mubamutuns, the Vividi. Who will Mubaka book with Batons, the Vidim of beer? Yamutuns, the Vitia. Yam president of government. And Baga and Nakos and Antia about to Zinozo neta rozola baalabe zitate giri kika. Umutu baba genda mogula. Baku tuunda. Kakati batu unzo mbaka wa position ye bibiri. Hana bali mkunyua bia waliye maki ye wazi. Sanze baku bengoma bali kukudi bazi na masanyu gabula angiti. Nimbabu za chicheche bakezo mwengeni sana. Nibangamba tu watu unzo mbaka. Jie bibiri. Endo ungevuga. Zisende zituli mkulia. Kekalike na kugana tifena tuvifiru. Eno Uganda achajire tamwe nyo feeling. Ne emotions. Agenda kuna kuwala yeka. Abantu bali ya. Bali iladdala ate bachari ya. Kubanga kati wali yaka sente koku gulevi kade. Uli ya teleka waka sente ke agulaba weddemu. Kasto guamunga kugula. Agulaba weddemu. Abantu bali kati baina buzivu na kulia. Abantu buzivu wadina pazo. Kwe kulia no. Tebaina buzibu na kulia. Ne, tolia ateno okolachi. Chizibu kwekendo yese. Ato okomeo. Okomeo wa manjire. Anti bacha muka. Bajia kuku ba. Bacha muka. Bana abali ya bacha muka. Bwa amaru okulia aloza. Bamu wadobu inza po. Naba manjino kuwa. Kwekyo vola ba. Nti waluwa wa genzeyo. Katika nkwe kizamu. Nga abana batambu za mbozi ya bizonto kulia. Nga bajitambu za. Olebe kafu mabizonto. Kubango babi yaria, obate byaria, tebiba manyira. Ekizibu kyabwe gwalidde kutandika ba manyira. Oba kukola bebalowooza tebiba manyira. Oba kutandika kuyingira gwebalowooza anti abalwanira. Ate kitugenda kikyusa. Anti era wano wetutudde baba kuwatira bu video wano. Wano jana okwata ka video n'osiita ebigere n'olaja. Kyovola nze ngamba abagenda mu kulya. Wala funyo mkisi okugenda ku ntebe ntukuvu ujjala bikango mutimi yogudzo tani kugama ntubalwanisa ne kino njagala mukimanye te kigenda kuva una bipazo ngenda kigamba wali abantu wanzi bate bali namubyaddala nenga bali mukifana nye kifana okuba ekyaddala era abantu abasinga tebali mbyaddala era olubo okuvayo ngagamba banna naye wabanga akyali mukifana nye kyaddala bwogira omwewala paka lwana kunama gamuunyirire omutegera bulungi ne wabanga akyali mukifananye ekyo kulwanirira abantu nga bantu bacha kirowoza anti ali mukwanirira abantu I have a principle ili pazo wabanga yali nga nabantu bacha mwagala nemba simwagala simujjonkera omuta omanyirwaki nti bwe mujjonkera abantu balowoza anti mulwanisa lwe ekyo kibamwagala kitufu mulwanisa oyagala muso otegera bulungi kati gwe muwo budde aso kakakane bannanga omuntu waawola omulinnyako ne weeyagala kati wobe tulinnyako ate waliwo atugambako naye enkola ey'okulinnyako ku bantu nga bamaze okukakana mufunamu ki kweyagala
kati fero wetu kutuwa kateka mu museum jari yenye nyeze hili watu esanyu mudigida mchakana yee tuwa yogeranga kata ulira tuwa bagamba kati go omuntu fazu wabanga kwali omuntu wabaka lila chirijunja gachi gamba wajongera Bobi Wine mwenzo ba mina jamgele mfuna mawulire gamwe mwe mumanja abo na ye chino chibaga ya aliko nobu Bobi Wine abantu guba inamwe suvi abanji abantu abanji neda kubagamba enobu yori ya kuatayo obo ya gala obato ya gala Bobi Wine ya jakumana ekintu chechea kola chi karani ni kano nakuka kagamba na ipazo na wala kari kakulini mu Uganda botani kangoro taro nota ita muntu kulwanirako ina jango kulwanirako soko mubuzo ya garachi ero ya jaku gamba oinamwe mitwale 5 kuvumire nedda aya ti mu Uganda abantu yine natagala ali kupazo ya mugira Pazo kube mbwezo. Pazo genda maso. Pazo genda maso. Bakube yuzayu za salu. Weruna gwele waka ungezi wajia kubwa mamalizi. Chovola anzi nagule chibbo chenjaga. Mutuenga baby senge wendi du. Du. Nentu mana ama futa. Chovola anzi wempuno utalo kusocial media. Nza sina pa wagizi jemba kunganiza. Era wenda abampagira asoka genda kugamba onani ampagira bavuma gwe gwo mumbu ababuzabuza wogwa nayo ogwa oli wa DP ngwa mu Uganda oli mu CP ni wa Uganda weto vayo lumuno gamba abantu nti oli wa nopo ngola bandi wa nopo ni wa nopo oli independent ndi wa Uganda ni Uganda no ya galofuna emirembe toba wa nopo toba we na ale Kwa kili gambo uliwa nupo kili za mweni yani. Simon utubuza abuza. Wanama bera angapo. Gambo uza yeche vuzo. Chichu onja gaza. Owe nale mchichu anja gaza. Aba antuwa kuwa mwenye vituli ya. Owe nale mchichu anja gaza chesu ogera nze msefe nisibu ina akobuze. Kata owe nale mwabani akobuze. Bobi Wine manyi masanyalaze. Wa amanya mwenganga. Ya agwa. Kati ogwa agwa. Wanupa ninakobuze. Oli wa conservative party. Oba DPA ya abaja Jeff. Uganda no picking a side ingo, mayi wa no picking a side, anu wa no side ye, kubia, kwe chari chukubia. Waingira na bana banu. Ah, nedda. Ne wa gamba katumu, kube. Nedda, chari buwe chiti. Omanyi, embozi za fizino zinyo mira abantu banji. Kakati wetu watu nyumi embozi za fizino. Obala. Ochege kakati ebibalo bwenna bibala laba ateka lyaka vuka bakagenda kanga nalabye wegira akategeera kubango obala werekera yo akana akuyisa kubitala akana akukwati mali nge yete kuyuwara mali nge yeta kuyuwara obalo musoro ayinzokera kuba and bakola bakolera mwezi tebo mind mu Uganda muli mungu anti bakola bati baga kakati bebanga lyo yimbide ojja kutuwa ye bisatu na anko go bachikola ne bagamba due oli mu overdue omanyi abantu abasinga te bamanyi Uganda fe Uganda abajitegeera twajitegeera Nitumanya abantu betaina kujonkera. Obitegedde. Kakati oluusi ebiseera ebisinga bw'oba obala ebibalo byobba abantu babitegeeza. Fa abantu abatandise okukola. Abalina obuntu bwe tukola. Omuntu akeera ku makya n'akujonkera. Abantu balaba kamiliyoni lwaki ali bwatyo tebamanyi. Abasajja baakeera ku makya nga z'okuyimbira Ssaabasajja ne bamugawaayo. Emmotoka eno tukulaba bulijjo ogivuga naye. Leero tugituwa. Narwana ne motoka this man I'm going to park it because ngamba mama tujitwala baji muwanga tanaba wase bamutera ko bulungi ne namba ne bamugamba bodiram tujinona that is Uganda ofuna bulungi mapaka nando buzibo buliwo nacho pazo nja chikamba nate nga si enkola bwe nokutamba omuntu atanna kwetwaso minango mwana ali mu FIFA so amunyumiza bintu bya P5 Echo nae problem tujirina. Tujirina. Pazo. Katonda bwamusasira naza mu level yo kusasula omusaala n'atandika okwekozesa. Yera bilanti balese mu kusasula omusaala baki. Kibi nnyo genda mu layini ya visa nga mwabadde abantu 12,000 ne bagabirako abantu visa baabo. N'ogamba kati banna Uganda tugenda okwera wa ggwanga naye nga bawaddeko bameka? Babiri. Kakati ekyamazima obulamu bwe twogerako batono abaabukoze ki? Oli n'amanya nti ekyamazima wano wendi.
Olumufuna mu kachali wange najja nampaya kalango nenga kola chi nenga isako. Aye. Yuwala ejeri ekola chi. Na yenne nesonywa buchi. Atatukayana na abantu abenja ulo. Obadde okimanyi tukayana n'abantu ab'enjawulo era bw'obanga okaayana kaayaniranga mu levels. Omuntu oyinza okaayana n'omuntu nga tamanyi values z'ensi. Values z'ensi zezino nti ku bintu bino Simon by'okola ogula amataka, bizinensi z'okola, osasula omuki? Omusolo. Omusolo onfuna bulungi, ebivvulu by'okuba osasula ki? Omusolo. Naye olw'okuba nti Uganda yaffe eringa bw'eri, abasajja ne bakuggyayo olwo ne bagamba akole ki? Abeere nga bw'abeera akole ki? Atambule. Kakati mu mbeera eyo ey'okuggyayo olwo ne bakuleka, nfuna bulungi. Naye nga basobola okukeera ku makya ne bagamba omanyi. Alina poloti mmeka? Alina ekasanje, alina ewakiso, alina eggayaaza. Omugire akeere ku makya nga talinaawo. Bati okimanyi gyebiri tuyamba abantu mu reality. Ne bakeera ku makya nga byonna by'osoma bifu. Ne bakeera ku makya bino ebidongo bye tukuba ne bagamba wakola Nkudi Beach Festival. Gwe wenyini weeyogera ndi wafuna abantu emitwalo ebiri nga n'omu wayokola ki? Kubanga no migaati tulina obuzibu bunti pazo bw'ava mu kivvulu bw'aba yafunye kasanvu ayongeramu akalala kasanvu. Okuvimbisa okulaga abantu. Okuvimbisa bye byatuleetera ebizibu. Olwaleero abayimbi kye tuliko. Twagenda gye twagenda ne tulaga omusajja enfuna. Waliwo abaawandiika ebbiriyooni nnya. Nnina mukwano gwange Dance Hall King. Yawandiika ebbiriyooni mukaaga n'agaze music wange. Sinziira ate kati music gwe nkuba n'engeri gy'atambula ono Dance Hall. Ali mu bbiriyooni mukaaga ze baba bampa. Omusajja n'agamba Omuntu omali mu bbiriyooni mukaaga. Musinga n'egundi n'erufingiza obugagga abayimbi nga muli bagagga. Kakati wafunye abantu kasanvu kuvimbisa Simon enkya ku makya kwogereko ku BBS Sumulula n'ogamba nafunye abantu emitwalo emeka? Emitwalo ebiri. URA n'egamba 18% ku mitwalo ebiri ziwa ssente mmeka yo n'ekuba. Ogenda okumazanga eyingidde mu bukaddo bw'ekkumi bwakubye bokka. Naye ebyo byonna tebikwerabiza puzzle kintu ekyo. Kimu. Wakati mu nsi gye tuwangaalya n'ebituufu ebiri mu Uganda saagala twerabire bantu be tukoleramu nti bo tebabikola ki? Nti abantu be tukoleramu tebabimanyi ate bambi bali bubi. Kati w'otanyiigira ky'ova olaba nti nze nagambye buno obwana bwa Shami ne Shawa. Abo nabalabye nange banzijonkerako ate nze ndi comedian era njagala bayamba kye bavuga tekisanyusa ba Nuupu tekisanyusa ba NRA. Ne mbagamba naye ekyo bijje mutakoleebe ekyo eri bwe baba nga bafuutu soodi abaanyiize ekisooka mwe mufuba okulaba nga temunyiiga kubanga bwe munanyiiga buli futu soodi akyakwogerako ogenda kikola. Nedda nze ndi comedian abavubuka bawangalira myamwe comedian because I know comedy kye bakola kubanze banzijonkerako obutambi nabulaba bakubalira n'embiyitako era mbogerako lwakuba nabo bankolamu okwo comedy way back naye nga comedy man nembimanya nti baali muki kye bakola tekisanyusa ba Nuupu ate era tekisanyusa ba NRA. Tebagenda kifunamu. So naye mu byonna nze kyensaba buli muntu yenna afunye challenge ya social media sooka oddeyo omanye kye nakola nakikolera mu mutima ki. Mu byonna ky'ofubanga okukola fubanga okulaba nti mu byonna obikola osigala olina abantu kyekyaleetera oli ebizibu. Kumegga n'aluma ono eyakola gye ebidongo. Kumegga n'akola ki? Yamegga n'aluma. Buli bamugamba naye gwe obadde mwavu wano nga n'amaaso galimu enjaga. Amaaso kati geeruse otandise okutumanyiira. Katukulinde. Ky'ova olaba abayimbi bageze ennaku zino bw'akola akola shame ya mikwano na ng'anda. Omanyi eyo tetera kusala esooka. Ate esooka okusala nayo bw'esala yeewuunya. Obula omuntu bwe yeekolera Serena we taata waanalukaya anti eyo kkooti y'abantu ebeekulinze tuula n'ojulira. So ye Uganda gye tulimu tutambule amasanyu ga bulangiti naffe twejjukize bannayuganda nti bannange ebizibu tusanga mu Uganda bingi osanga n'ebitanyiiza bannaffe babikola nebitunyiiza naffe tutandike okuyiga okwejjukiza. Tuyige okutandika okuyiga okwejjukiza ate tugende mpola n'okubala ebigere by'otambula olina okubala ng'otambula. Amasanyu ga bulangiti nalulabye abaana challenges batugamba nti owenzinambi azinira mbabe
Nzebye bintu byanga ate ziri nagezaako kuzimba tebazuulira. Zino bozi kuba bakama bafenga bazina banyumirwa omukiri. So mbebaza obuwagizi bwe bampadde babadde tebantambuziza bubi omwaka guno. Bakama bange mbebaza. Ngenda South Africa no babadde bangamba tugende fenna. Bakutwaleko ku Summit View. IC studio yoba yaddawa yatugamba ne South Africa ngenda nga 19. Ono si gwe tulimu Okitoba 19 ngenda kubeera South Africa. Banninzi Black and White Party DJ Kirasco. Yangambye agenda kuntwalako ku Summit View. Ebyana bibeerawo ebiwala ebizulu ebifeetu. Nja kukwatirayo bu video. Musuwa ku musuwa mu masanyu ga bulangiti era obu video ja bukuwa ate abantu be South Africa bakuwa n'abeera ndani ezijja nga 2 November nfunye bulungi so abantu bwe batyo omwaka guno tubadigiziza abantu omwaka guno tebankoze bubi mbebaza ntegese kuna abakusala b'okwayo babosi bange n'okujja singa bagukuwa era onaaba toli wakwekuvaako nfuufu ejja kuba bakuzaalana mulinza okuseka. Naye namuseka muba batuufu. Myaka ebiri nga kuli pasi. Bw'otavaayo. Okkiriza bukiriza n'okkiriza n'okka nti Katonda bw'atyo bwe yantonda. Naye era mbadde sitambudde bubi. Simanyi. So akalabo konjagala okatwale nkakuwadde. Nkakuwadde embulamu. Ne sokisa enjeru onaagikuuma tusuulanga. Bikuwadde ntegeera bulungi nga teryankase. Mbukuwadde ntegeera bulungi nga teryakoze eki. Oba ng'okyabwetaaga. Tobulabyemu valiyo. Sobola bukwa nabbo bwange ndaba naawe wabbabu. Tobulimu valiyo olinga atasiimye kirabo kye. Ngatto zange sokisi zaamu. Namaze nate kubwambala. Nga atakulekera tomulekera. Awaziri meka.